mwebale kwe kumira kumukutu ogwa Ugandan lifestyle amanyi anze segabo morishidi agatunolire abafumbo bakwatiddwa na kawanga kumuntu enambe ziya wansi kujanja babade ba houses pressure omugejo sukali na amanyo agali ebiwuka munange nga tugenzeeko sayidize eyo ekijjabijjo ekijjabijjo kino kyalo kisangibwa eyo mu town council ye Kasangati waliyo omwami Fred Mpindi myaka na mwende egy'obukulu nwabeerawo ne Aliet Nakiwu myaka na musanvu kati bano waliwo neiba waabwe yagenda maaso n'okubeera ng'akizuula nti amunda balina yakawanga k'omuntu ate era balina ebyawo ngo bye bakolerayo. Ono yagenda maaso n'okubeera ng'atemyako kuba poliisi abasobodde okubeera nga basitukiramu ne bajja mu maka gano eno. Basobodde okubeera nga bakazaakaza Mpindi kw'ossa ne mukyala we Luka Kananga ayogedde nti munnanga akawanga kali wali eri. Bano batuuseewo ku nsonda y'effumbiro okukebera nga babadde bakabiseeko ekkutiya era nga weekali. Baamubuuziza kakolawo ki we kwewozaako nti naye yakeekanze bwekanzi yasoose kulowooza nti mutwe gwa ddole naye ate kyamubuuseeko okulaba nti nno kawanga ka muntu. Mu mbeera bw'etyo era abatuuze bageze maaso n'okuba nga bategeeza nti bano ababiri babadde balumiriza bannaabwe okubeera nti babaluga. Nga bagamba bannange batuluga era nga bano tebava ku basawo abakoona ddakooli kati mu mbeera bw'etyo bano egimu ku misawo gye bagenda okubeera nga babaggulako kwe kuli ogw'okulyanga abantu kitegeeza badde nga bali abantu bano gwe musango gwe baakazuula nti bagenda kubateeka era omusango gwabwe guli ku ICD number 28 oba 28 kasaze noti 8 kasaze noti 8 kasaze 12 23. Kale mu mbeera bw'etyo ebyo biba disaidizeeyo ekijjabijjo Kasangati katusabe munnange ate abantu ngaabo munne babeera ku kifo kyaffe oba mu kyalo kyaffe oba ku kyalo babeera beeraliikiriza atandikira kawanga ka mufu ne batwala omulamu kakkananga munnange ensasagge ku kyalo ezeewo. Kati bano bagamba abatuuze nti era poliisi erina okugenda maaso n'okubanga enoonyereza nnyo olw'ensonga nti ku kyalo kyabwe kuzzeeko nnyo abasawo Abaganda. Abantu abajjawo bonabonna balaga basawo ba kinnansi kitegeeza n'obuzzi bw'emisango busobola okweyongera. Byebyo nze Segabo Mureshidi.